Gyebale ssebo. Kale ssebo. Nawe gyebale ssebo. Ssebo. Ye. Erinnya? Amannya nze Ssaalongo Katende Basudde. Eh. Ye mutabani w'omugenzi Amani Basudde. Okakasa? Nsooka okwebaza abawagizi, nsooka okwebaza abawagizi baffe, abawagizi ba muzeeyi, nti mwebale nnyo okujjumbira ku pulogulaamu y'eggulo. Omulimu gwe mwakoze, omukwano gwe mwatulaze, bannange mbeebaza nti mwebale okwagala muzeeyi waffe, mwebale kutwagala nga famire. Na buli alina kye yasobodde okubaako ky'akola, bannaye mbeebaza, mwebalege nnyo, temujjanga okwo. N'omwaka ogujja era mukole bwe mutyo. Tuli beetegefu okubaleetera ebipya, tuli beetegefu okubakolera kye mwagala. Okay. Walabye abantu babalaze omukwano? Bannange abantu batulaze omukwano era mbebaza nnyo ak'ensusso. N'abategesi bannyini management eyo, bannange mwebale. Mwebale nnyo, mwebalire ddala omwami Robert ne management yo ne banno bwe mwakwasaganyiza omulimu ogwo okulabika nti guyimirirawo. Bannange mwebale, mwebalire ddala. Basudde bamwagala ebyaddala. Bamuzeeyi bamwagala, kuba nze nnyinza obutamuyita Basudde. Aha, muyita muzeeyi. Bamwetaaga, naffe abaana tuli beetegefu. Ndi mwetegefu obutaswaza linnya lye, obutavumaganya linnya lye, obutateekawo nziro yonna evumaganya muzeeyi. Okay. Kati olunaku olwaleero nteeka ki eriwo? Olunaku olwaleero waliwo, tulinayo akasiki. Endongo egenda kuvuga ng'ate era gye mwabaddemu eggulo. Tugenda gikuba ate buto. Manyi ffe abadongo tetukola ki? Temuzikiza. Tetuzikiza. Tukyali ku front paka lwe kiggwa. Okay. Nga kigenda kubeera kitya? Tulina gundi, tulinawo olwaleero tugenda kuba nti tubakubira endongo gye mwetaaga, tubayimbira ennyimba zammwe ze mwetaaga. Ate enkya tube nga tumaliriza omukolo ogwo, kwe kumujjukira. Wano wonna tuli mu busiki. Tuli mu kasiki. Enkya kwe kumusabira. Kumusabira. Okay. Ekintu kino, omwoyo gwa guwumuze mirembe. Ekintu kino ani akitaddemu ssente? Omwami akitaddemu ssente tali mu ggwanga muno. Era mukama wange omukulu Yasiini Kiragga, nkwebaza nti weebale nnyo obutatusuulirira, ate nno munnange mukwano bukwano. Nze siina kyange kye ŋŋenda kuwa kuba kye nandikwadde ate ggwe okimpa. Wabula nkusabira buwangaazi yonna gy'oli. Mukama akulembere gyonna kyonna na buli omanyi akatono kazira mu liiso. Wabula naffe tuli beetegefu okubakubira endongo yammwe. Obutabaswaza. Mukulu Yasiini biki by'abakoleddeko omuntu abimanyeeko? Sisobola kubitenda kuba bingi. Bingi ddala. Ewaka y'omulaba yeyo enkyukakyuka. Eriyo. Enkyukakyuka eyo bagiyita mwami Yasiini Kiragga. Ssebo.